ngekwata ku by'obugagga eby'omu ttaka ngekwata ne ku by'obulimi. Eyo nsonga nkulu nnyo abantu bangi babbiddwako amataka gaabwe. Tulina okurevisitinga our land laws n'okumakinga sure tutaddewo measure zonna ezimakinga sure abantu tebaddamu kusengulwa ku ttaka lyabwe oba kugobaganyizibwa. Ensonga ey'okubiri ebyobugagga eby'omu ttaka. Tulina ebyobugagga bingi eby'omu ttaka naye kati genda wano Bunyoro naye Emubende gye basima gold. Muganda wa Museveni yawambayo dda. Ate ekiri nnomo ebyo tebirina kubeera bwe biti. Ti Museveni najja n'agamba nti kati oyiro wange simanyi ebyo tebigenda kubeerawo naawe nga nze president. Ebyobugagga byonna bijja kuba bya bannayuganda ate nga tuusa ekitiibwa ebyo ebyobugagga gye biva. Lwaki amafuta agava Bunyoro naye ne waba nga tewatemagana bwewa? Lwaki ebyo gold n'ebyobugagga ebirala eby'omu ttaka bive Karamoja neba nga tebenefitinga? So ebyobugagga eby'omu ttaka tugenda bitunuulira n'eriisa ery'enkaliriza biyambe abo abantu b'ebitundu ebyo okusingira ddala n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Twagala okubbulula ebyobulimi. Nze naawe twasomera ku mmwanyi naye kati gwe endebe y'emmwanyi omanyi bwegula. Eddebe ly'emmwanyi ligula ennusu kasanvu. Gwe kuba akafaananyi ng'endebe y'emmwanyi tesobola kugula kiro ya nnyama naye te abantu baffe baalimanga emmwanyi. Sigamba nti emmwanyi tezikyatunda akatale k'ensi yonna nedda naye y'omuntu wa bulijjo gye baasuula ate abantu tebababulira nababuulira balina n'okumanya kuba kibadde kirya nti emmwanyi eya kiragala tebaginoga eba ekyali mbisi eba ebulamu. Emmwanyi eya kyenvu naye tebaginoga ekyo kiba kirerya. Emmwanyi emyufu gyokola ki? Gyonoga. So twagala ebyobugagga ng'ebyo bye tulina mu bulimi. Mmwanyi buli region yayinanga cash crop nebera ne food crop. Ng'eyo mambuka tujjayo pamba ng'embaali ne wavangayo emmwanyi. Mu district Teso ne wavaayo kasooli. Ebusoga ne wavaayo ebikajjo. Abantu tebakya benefitinga zi cooperative zonna zagibwawo kagenderere. Kakati muganda wa Museveni byakola ku byokulima munnamagye the operation wealth creation ne bagulayo butititi nga boobwo ne babuwa abantu bintu byonna byati ebintu byonna byakubuzabuza abantu. Kati kikye tulina okujjawo. Ensonga esembayo eyokutaano kwe kuzzaawo enkolagana national security sikubeera na mundu nyingi naye abantu nga bakolagana nga tebasosolekana mu mawanga n'amadiini. Ojja kitunuulira ntuli mu gavumenti esosola mu mawanga ng'obiraba muganda mutabani wa General Museveni byawandiika ku Twitter n'ebirala. Ebyo nno byawuddeyawudde eggwanga lyaffe. Naffe twagala eggwanga libeere wamu ng'abantu bonna bassa kimu nga baagalana nga bawaŋŋana ekitiibwa ate n'okuzzaawo enkolagana n'amawanga ag'ebweru. Tuze tujja kusanga nga nze president w'eggwanga naye nga basiba zi borders kuba amawanga tujja gawa ekitiibwa nago gawa Uganda ekitiibwa. Olwo nno onyumirwa Uganda ng'etuŋŋununa n'okutuŋŋununa. Ogamba okuzzaawo enkolagana n'amawanga ag'ebweru. Enkolagana teriiwo. N'amawanga ag'ebweru. Enkolagana si nnungi. Tetusobola kusuubulagana n'amawanga gatwetoolodde kuba agamu borders agaliwa ate si ga wano gokka n'ag'ebunaayira. President Museveni omuwulira avumagana n'abazungu abavuga ate nga be bamuwola ssente zakozesa okutulugunya abantu. So ffe twagala ebyo tubikyuse. Twagala Uganda baleme gimanyaako bibi byokka naye Uganda ebeere n'ekifaananyi ekirungi. Nuupo erina nteekateeka ki ku misaala gy'abakozi aba gavumenti? Manifesto yammwe egamba ki? Ate bwe tutuuka awo mwana tuffe tusinga okubeera ne programu ennungi. Tolaba nti bano abasajja abasirikale batukuba tiyagaasi. Mwana wattu nze bwe nfuuka pulezidenti twakikanyaako ne ba National Unity Platform abakulembeze bonna egenda kubeera nkola yaffe okwongeza emisaala gy'abakozi ba gavumenti okusingira ddala abakuumaddembe abasula nga bakuuma abantu ekiro naye nga kuffe bajja kuba bakuumaddembe so si batulugunya abantu. So twagala okwongeza omusaala gw'abapoliisi n'abasirikale waakiri nga ntandikirwako omusirikale n'owa poliisi afuna $1 million. Ng'omusirikale n'owa poliisi balina amalwaliro agali quality gye batwala abaana oba balina health insurance. Ng'omukyala we ate ogenze kukuuma minisita Karamoja oba ogenze ku training abapoliisi bano mu Kasese ate nti mukyala we yafudde azaala nedda. Abakyala b'abasirikale n'abapoliisi n'abaana baabwe balina okubeera ne health insurance. Twagala ne abakyala baabwe oba ba spouses n'abaami baabwe nga balina poliisi esobola okubayamba
okuba upliftinga ne baba nga basobola ate nabo okucontributinga ku byennyingiza byewaka. So ng'ovudde kwabo twagala okudda ku basomesa baffe betumanyi nti eggwanga abasomesa kibalowooza eggwanga kyerifuuka. So twagala abasomesa beyagalire mu busomesa n'abaana baffe bakule nga baagala okubeera batica nga tica sente asasulwa bulungi nnyo nga tica tasobola kumala mwezi bino bibabanja emyezi 3 nga tebasasuddwa no nga abasomesa basula bulungi nga abasomesa abaana baabwe ne baspouse baabwe ababeezi baabwe nga nabo balina polisi ebalabirira mu ngeri y'ebyobulamu eri abaana baabwe n'abakyala n'ebyobulamu n'ebyengeri byenjigiriza. Katwagala tudde ne kubaaliwa tuvudde ku basirikale tuze ku bateachers kati abasawo. Zolaba maama wange yali musawo naye maama wange yafuna accident yafiirawo mulago ku casualty kubanga ebyenzijanjaba byali byononese biweddewo. Maama yakolera awo emyaka egisuka 15. So twagala obulamu bw'abasawo abatasa obulamu bwaffe ate nabwo obubeere ku mutindo. Twalabye kanchogereko ne kino Dr. Kigundu wamulabye yabadde ataasa abalwadde ye bwe yalwadde nga tewali kitanda kya ICU naafa. Imagine omusawo dokita. So twagala ebyo byonna tubikyuse obufunze endowooza kyekisuubizo kyekusobola okuwa ofunziza bulungi manifesto ya NUP era enyuma okuwulira ewe essuubi noli yandigambye Honorable Kyagulanyi how practical is that buli kimu kuba bulungi musomesa ali bulungi tebajja kubanja misaala kitegeeza sente mugenda zijjawo ezo zosuubiza eggulu n'ensi emisolo gigenda kweyongera bweyongeza. Nedda ate emisolo gigenda kukendeera okugeza kati omusolo ng'ogwa OTT oguli ku internet ogwo byebimu ku bisooka okgenda guba mukono webasigini gyayokayoka ng'egyo emisolo givaako. Naye kankubulire Uganda sente ezina goloza sente zivaawa ezigulira abayimbi emmotoka empya goloza sente zivaawa zebagulamu zi t-shirt za Museveni sente zivaawa abaze babeera bakayanira zolaba mu bisawo goloza sente zivaawa zibawa nti kati uno coordinator nupu jangu kati ogenda ovume Bobi Wine goloza sente zivaawa ezo. So sente weziri kankubulire nze ndi member wa parliament era ntula mu parliament jakubulira nti omwaka guno just ku COVID yeka government yewoze obutabalika obusuka obuna obutabalika ziba billioni 10 billioni limu milioni 10. So bewoze 4 trillion naye kusente zebewoze okulwanyisa abalwadde olabyeyo ambulance ya government empya gye baguze oba eddwaliro lye bazizza obujja era mutemukyali mu malagala naye sente bazikozeseza kugula zi patro kugula mundu mpya kugula mizinga kugula uniform mpya kugula tear gas mpya kugula motoka za police patrol kudeploying abasirikale kati za abasirikale abangobererako obugoberezi basobola okuzimba eddwaliro buli lunaku okugoberera obugoberezi Kyagulanyi olunaku lumu ogamba sente zibagenderako sente zibakolesa amafuta g'emmotoka gebavuga mayitirivu zi patrol 25 basatu nga zitugoberera tear gas gwe bakuba amaanyi ge bakozesa zalawensi ze babawa ezo sente zisobola okugula zi x-rays malwaliro zisobola okukola ebintu bingi nnyo. So njagala omanye sente weziri muganda wange. Cost of public administration Honorable nakulya ng'ogamba muwendo gw'aba DCs mungi nnyo bano bangi simanyi bakaawo biki ebyo olina nteekateeka kiku eza okendeeza ku sente zisasaanyizibwa mu administration. Fe bwe batukwasa obuyinza tugenda kendeeza public administration. First of all nja kuba nange musaale nnyo okumakinga sure nti ababaka ba parliament si be beegerera emisaala. Kyokubiri tetwetaaga kubeera n'abaminisita bangi nnyo nga Mwai Museveni balina n'ababaka ba parliament tebalina kubeera bangi nnyo nga bwe bali. Kati tulina ba RDC simanyi kawo diso piso abona president yabapointinga bateekawo ebyo ebifofofo kubanga abantu abayamba Museveni okuuma obuyinza nga bwanyigiriza bannayuganda balina okufuna emisaala. Kati ezo sente tugenda ziteeka mu bintu ebiyamba abantu. Njagala tubeere ng'omusomesa w'oku kitundu ng'omusawo w'oku kitundu nga yaagaziwa
Gayagaziwo otegeeza ki? Yavimba. So si waawa. Buga okutunga nga yavimba. Ngamba abantu benyumirize mu busawo. Njagala abasawo obulamu bwabwe bulinye n'obwabasomesa olaba omutindo gw'ebyenjigiriza bwe gulinnya n'omutindo gw'ebyobulamu. Ate oli obulamu wabula essanyu. Kajjukira waliwo bangi abakkiriza mu struggle gy'olimu. Nga n'oli bwogaye wala bamukumira mu bukulembeze naye waliwo abajja okwagala mutuuse mu struggle yammwe mwambadde engule abo bo n'obateeka ng'ogamba obufoofoofu obugenda bujjawo obubeera bu welfare position. Lwakuba ekibuuzo kibuuza nti ogenda bateka wandigenda batekawa era nkuddemu nti ffe baani ffe bannayuganda kino tetukikola ku lwa Kyagulanyi oba si nsonga ya Kyagulanyi yaffe bannayuganda ffenna era twalambikibwa ffenna nti ensi bwe bekulemberwa bulungi abantu balina kuyisibwa bwe bati. Munnanga abantu b'osinga okulaba mu struggle yaffe tebanoonya bifo nti anoonya simanyi RDC bwaki no ayagala avuge bodaboda ye nga tewagenda mukwata jeeke bw'abanga yagisasulidde emisolo nga bwe gigerekebwa ate nga si mingi nnyo ayagala emisolo gikendeere. Oyo munnamateeka ayagala abeere nga amateeka bwe gaba gagamba bwe gatinga ddala bugawe bw'ekitiibwa. Omuyimbi Nganzi alwana kubanga ayagala abeere n'eddembe lye ng'ayimba by'ayagala bwe biba nga tebiwemula nga tebaleme mugana toddamu kuyimba kuba byoyimba omukulembeze talinyumirwa. Omusawo naye ali mu struggle eno kubanga ayagala kola omulimu gwe nga gwewe ekitiibwa. Munnamawulire ayagala abeere nga tebakyamukuba jjeeko bamukuba mwasa mutwe nga Ashirafu ng'akabalinga eggulire lye. Eyo ensonga lwaki tuli mu struggle munnange ffe tuli bantu ba bulijjo wadde nze neesimbyewo naye abantu benkiikirira eyo bangi si bannabyabufuzi abo be baffe. Tuli bavuzi ba bodaboda tuli batunzi ba mu katale tuli babawunsa ba mu kiraabu tuli bayimbi tuli bakomediani tuli bakyala balimi tuli bakyala abatunda amayuni mu kkubo tuli bastudenti ab'emakerere ab'ekyambogo ab'omu colleges zonna tuli bakadde abaagala okulekera abaana baabwe Uganda entangaavu mu maaso abo be baffe yeffe National Unity Platform yeffe Uganda empya. EBS Final